Bananga bali wano ojja kwekapira mukolo guno naye bukedde TV ejja kulaga akawungeezi balage esanyo nga kulaga nnaku. Rachel, wefule nti ze daddy wo ne mami wo tetuliwo naye nga obedi asemotino. Ekigambo ky'onoomugamba abali wano bakkirize era bakimanye nti ekikambwe kigenda na kikambwe amayirungi gagenda na pikiki. Njagala omwanirizeeko tuwulire. Oh baby. Abange mukube engalo muliro mana wagandikalo baby. Ekigambo ekyo mukikubire kwa mungalo. Abakyala kino kyakuyigirako wulita mwana wagandi oh baby. Twabasajja twagala nnyo tuwana buwanyi nga tusumulwe waliti. Omusajja tebamugamba bigambo bingi nnyo muyiyeyo obugambo muleme kuddaawo obugambo muyiye obuki? Obugambo. Naye maama lava yaffe eno gyeraze ng'ekuzeekuzeemu nzibu. Oba owetabwoti ogenda okule maama ekigaji kiikyo n'oganda nafuuka ddo ekigaji ngambe kubyoleke. Ate kuyambayambako bagamba nti bannange bannammwe mukulu kaziira atuuse. Asanyalase kompeipi sekankobye kubye. Bulina kati ononi akachi. Ninawe mpogana, ninawe menike. Ninawe, ninawe, ninawe. Ninawe chikoko, ninawe chinyama. Meni unjagana njikuwe. Ninawe zakati, ninawe kukwosa. Ninawe nkeche. Baby ononi akachi. Sewa sewa kankuwe kubuchi. Siba ulina, siba ulina. Sewa sewa kankuwe kachagi. Balete wakna. Hey! Blending colors omwana Rachel yakozesa. Rachel yakozesa colors ziringa ddala color ziri entufu. Yasinze kozesa color eya red eranga kirobo dabuligwe lwafulumiramu lino okubeera mu color red. Yataddeko red kimaaso ate nga n'enjala zabadde mu color red nga bwogira baawo. Bandange mukubire aire nchale ingareza amanyi akono kana gange kakuna mwana wange mu family ino mukawe ingareza amanyi ebirungi byonna biva wano ekyo kikubire ingareza amanyi atwaniriza twagiyiseemu dda hati Rachel ite kawanyanya ziwa Obedi tokuletera ezikurite ziyomu ngo otajachuwa henaho okagawa vyono vilyo weka baga raja nabi yogu lecho chikuteko kazo wema le kutuachi yo mfamile yawe bambi tumualiriza mfamile ya fe ito nitukuachi yo mfamile yitu kare ulire jenja ulo kama wahumu. Amina. Oyo talwawo asoka muwe haga. Sembera waliyo weyo haga ngechawe. Ate mugambe fa baganda twagala nnye byaffe. Haga nacho twachiganda waza. Kali muchiita muti haga. Kwanje. Labando kwanyweza nga gorola bo yanyweza tukume. Anyweza nga gorola bo yanyweza aba yakuba. Oye wao. Kati nawe sembera usoko weyo haga sembye nechengulu ngate munada mukogela chikamusoke muwe haga mwenna. Uliyo mwarumbe. Moyo haga. Rumba rumba. Mwenda mwenda haga. Olabo ya kuwade hago mfumbo mbukulamu. Hey, simu wangu. Muzimu nyo. Ya kebe nobu gele nobu galo wabano babu hafana na yewa. Ye diye ni ewe wamo? Yes, sebo. Okay. Katugume. Ona mwenge te haga. Obu galo wonga mkuma. Na ya te wakute nga wamenya. Kwa chima. Kwa chima. Tine chimu ni chenyi na wano. Ye. Mga. Mwanyi nazi Obedi Saturday. Saturday. Ya, chimpande nchikule tele Rachel. Uwe wawa. Anga
Gambi akwagala nnyo omutima gwe gwonna guliko gwe buli kyakola kyonna aba alowooza waffe yafuna mukube mu ngalo bannange era olabe kala zonna ezirimu zino kulimu lwaiti waiti kiba kitegeeza mutima gwe gulowooza nnyo tasaakwebaka nga takulabyeko abange muwulire ekyo tusanyusa nnyo okulaba era tukwaniriza nnyo mu kika kyaffe tula omukwasa abulira obuzito buvudde eno ati yakola ogugwe ne guva ajula okuddamu aguddemumungi nnyo gusinga nebikola I love you quite much more than we can buy. I love you happy than when the lights we shall shine. Zera chonna omukama mulungi era zembeera ze weewaawo mwannyinaffe yetugambye essebo oyo bedi Saturday gwaleese maaso gaffe asaba essebo tukkirize tumuzaale oba tugaane weewaawo ekyo tekikubira engalaba ente abazze okuzaalibwa era singa tumala ne tuhatulira obedi tumuzadde wano mu kidaala tuba tukuwadde sacca buli waasanga ekidaala we tabwisi nti nze munzaale kyokka kituufu kubanga nzaalibwa wali bidaala awo nno bakulu bannange basatu oba bana essebo tuyingire mu kasulya k'ennyumba mukulu ng'obedi kwali yawanayogera hani kuite kiki batayogerangako kozeserinyaki oyaukevu basajja bakuno nali kutumye empologoma naye maama nkambwe nnyo nali kutumye ekiswa naye ntyamwekwege amaso gondabirwamu ewoze biri zanneerabamu tolinga nswa tolinga nkuyege akagala ngenzeerenye tobanga wezi yagalobenga nange nja kuba naawe wenseenene yange okuukire mutima ngenseenene wesiwukire masasa Ciao.